Mwarabambi botuse bintu byoyitira kawano waliwe ekintu kyenda byekirivako bataka bante omanya omukwano tegukwekebwa gw'omubinyu njagala twekumi wawule wayinza okutumanya naddala omukyalo oyo tekyetaze ate kutumanya ogenda n'ontunuuliza amaaso agalaga omukwano koliga ntunuuliza nga wali munanga amaze okukugoba omanya obukambu bwolusa wate ekikyamu njagala omukazi nga wali uwekaba okiri omulwadde bwe kukyunga nga tokityanga mba ndi fendi nga ggwe nkwagala nnyo bambi tokityanga oba olimba wotoli maama mbeera n'abuminyi nange nkwagala nnyo nga nasooka kulaba gwagawalayo kyokka ggwe mukyamu njoga lero nga kutte lubona mu kisenge eky'omukozi wanonye ki gyotosula ki kyononye ntuusa okutta omuntu mbulira kyemubaddeko kiwala ggwe okunjogereza njagala mmanye kiki ekikwewaza bukyangu njoga kankumala akamanyiiro kankukuba enkutte nange banvunaane kukuba ebiiso bino mbikuulemu anti pasi yekuyinula osoosaani osongoza ekimwa nja kinyoola lwaki tosooka kwekkaanya n'omanya kiki ekito kati nkukoze eki ekikoyombya kwate ekika ekyo osusizza obuyinza bwe ntunula ennyo nkulaba maama lowooza kangalamira onkube okwemu muli obusungu nnyabo nnyini buyinza ngalamidde kuba nno maama kuba kuba enkuba likususe obusungu bwange okukakkana omukozi ave wano bw'ataave wano mpozi ng'oyagala nkola ekikyamu n'olyoko nnimba gyolese mukozi mpozi mukyala tajja kuba wano mpozi ng'olugave sirweddira nze mulabe naatunuza bwenzi busaana y'abasajja wabulaoyiye ebitiibwa ne mu basajja banno bakusunze kati oseka biki otikka ebinyokoza ekituufu oli kisajja muki atepimira muli guledi tafulukomaniina sikuvumya envumbya bwenzibwabwo ku kitiibwa kyaffe oganza otyakala omupakasi bawulira abatya kibafulaviyayeza omupakasi kyokka onswaziza mpulira kindi bubiri wabulonjose nnyo obwenzi bukususe naye mukyalo bapapiriza nnyo naye ekikyamu basooka kwekkaanya ne bwetegereza kiki ekituufu ono omukozi owaffe abadde n'obulwanzize mutaasi obusaanyi bwagula gwe gumukanze naye agutidde kimuyingidde mu ngoye nsanze engoye azisudde akubye n'enduulu nankowoola nzije mutaase osanze nkimansula nti simanyi kigudde naawe agu kikyo kiyawe kati odduka biki walibaddewo ggwe ng'okitidde ebbuba eryo walirirese kuba libi nnyo omusajja ow'ekitiibwa onjagaza otyanza t'omupakasi mpulira obusungu waneetegekedde ovuma ekigwagwa kyo wetunula ennyo ndaba nga waaliwo okwata ekikyamu amaaso gampisaamu otya olina ekyekuyinula ggwe kati emyaka mukaaga sikuvumangako nti oba nkunyiize bwekiiko osinzidde otandika enzo kunvuma otyo mpulira obusungu mukazi gw'enzo okunvuma otyo naye mukyala ndi kukolera kyokuneesiganze bwolaba nonvuma nvuma mbumba mukwanyi omusajja w'ekitiibwa kanujagaza otyanza t'omupakasi mpulira obusungu
nyiza nokuka kirikanuse bana ngumse jebi wavisa sanywe badestegeteze Mbadechi manyi kweno mkozi mwambita muta Kwaya sangu uzmanyi Mukama zamule mamuli okunyweza Oluzi konako Zinyo kena wachi manyi nawe Ngate kwa galanyo Ngaba kukute konkole chichamu Ola wandota chiroto Nechinuma watie mkwano Nchila vye kwa galanyo Wambiche vangubira Kuburimba Kuotoli vambi mpulila uvinyo Sitani, okenderera kinzo kunke mutyo Omusajja ow'ekitiibwa bankwata bakyana usigalo Emitego gyo sitani Najyo njikoye Oswadde sitani Yesu akintaasizza kubangi buuse Kama nyamba Sitani omunze jeko okunke matyo Sebo nza sitani Tijiruma oli sitani Era oli sitani Wabatu kwana mwaba sitani Ewe koza koza, kulironda bako olisitani Kabila kutiriza, kulironda bako tolisitani Singozi biza, oluso sunda pere, daladala tolisitani Pera ntambula viyangu, olisitani Sigwa wankwana, sigwa wankwana Sagara kumanya, sagara kumanya, sagara kumanya Sagara kumanya, sagara kumanya, sagara kumanya